kugwa era manyi tajja kola kyonna ekisoboka anzikirize ajja kola kyonna bwabanga asobodde okukikola bwaba asobodde otekawo shonya eza nanyinizo nenvayo nenjogera nagamba nti njagala kumuta kunsozange njagala kumuta kumukolo gwe nateka mu sente zange ezaava bubojjo okole bukozi kwokulyemu ogambe omuntu tyayagala kutamutize ndi abantu nawe olina amaanyi it is okay bwabanga kenzo bwati bwakoze it is okay tesiina kyensobola kumutisa okugjako ye mumaanyi ge yekyanabayagadde kyanankola nzenzikiriza mwami musuuza nkusaba mugombefu bungi nze kyoyagala kyo naye leka nfiire ku mukolo nze jja kufa nga Gaddafi leka nfiire ku mukolo gwange nze ojja kunzita naye nja kufiira ku mukolo gwange omukolo gwange nze nakukola si gugwe events yayingira mu ndagaano ne mukwano gwaffe edikenzo era netuyingira mu ndagaano eyokola edikenzo festival oba events omukolo ogwo yaguyimiriza omukolo gwayo ogwa edikenzo festival yaguyimiriza olwensonga yaka omukolo nekutasobola kubaawo era netutegeeza endagaano zaffe bwe zigamba nti omukolo gwaffe era ffe abasaale abalina okukuteekateeka covid bwe yaggwa twaddayo wa muganda wange edikenzo tumugamba covid aweddeko tubadde twagala tukoledde eti omukolo gyaffe gyona tukikole ki tukiteeketeeke mwami musuuza n'atugandamu idea ye nga bwe yali kuba yatunyonnyolamu n'atugamba nti kisooka sente zetwamuwa zaafu ekyokubiri wetunaba tulina okuddamu omukolo ogwo tulina okumuwa sente endala sente ezo zeyatugamba nga mu butuufu ne bwaba muyimbi ne bwaba shaki tosobola kukwata miliyoni 5.2 obimuteekemu initially contract yaffe yali ya miliyoni 14 ejja kumbayo miliyoni 14 sikulusikozesa mu bihaso